Ssabasumba Paul Semwogere olunaku olwaleero avuddeyo n'atabukira sipiika ng'amulanga okweraga kwe yeeraga oluvannyuma lw'okukozesa ssente z'omuwi w'omusolo bw'atyo n'agaba amamotoka era munnange amamotoka gano yagawadde abamu ku sipiika abaawummula naye nga enguudo kwe bagenda ozitambuliza muganda wange mukwano gwange nga bw'oziraba nawe zikuttuluka amaziga n'okaaba bigambo bya Ssabasumba bannange ye sipiika tukkirize emyerago gimususse buli kimu ayagala kweraga bannaddiini bonna bavuddeyo ne batabuka olw'emmotoka zino ezaagabiddwa nga bagamba lwaki sipiika ayagala nnyo okweteekawo ayagala okweraga kabampaane bamulabe kwegamba zembeera ze yes naffe tukiraba bannayuganda naddala ffe abasasula omusolo tukiraba ekintu kino sipiika kyakola kintu si kya buwunjufu si kya buvunaanyizibwa era tekisaana naye ye sipiika agenda mu maaso n'abikola olw'okuba nti akola kyayagala tewali amugambako ate tunayogera ki ye bwatu bwayagala ate banayogera ki ate tunakola ki naye nga twongera okujjukiza sipiika ono nti mu kaseera nga byonna abikoze abimazeeyo twongera omujjukiza nti bagamba okalya ddakaddadda ssente y'omulimu w'omusolo gye bali mu kuzannyiramu ssente ya Munayuganda gye bali mu kuzannyiramu ssente za Munayuganda eziri mu kuzannyibwa olw'okuba nti Anita Amongi birangirangi ye ali mu mbeera eyisaawo bibye Museveni amuwaane kabampaane bansuute bandabe nze ndiwo nze sipiika asinze okukola kino Kadaga teyakikola biki abanaddiini batabuse bamugambye atuuze akajanja ke naye nga lwaki sipiika paalamenti aba akola bino alowooza bwe tusoose okulaba yasinga okukola ennyo oba alowooza agenda kufuuka naggwano bannange birangirangi otweyagaliddeko yes baganda bange ebifaananyi mwenna mwabirabye emmotoka sipiika ze yagaba azigabira ababaka ba paaliyamenti abaliko ba MOP bonna abaawummula muganda wange mukwano gwange zinono ze zimuzaalidde leenya bakadde baffe mu ddiini bavuddeyo ne batabuka ne bagamba Anita Amongi akomye emyerago tukwebaziza nnyo Ssabasumba we balegata ddoboozi lye kuli abannayuganda okulaba ono takoma kweyerusa ne bampaana amunyumira ani g'oyogerako oyo eyazigabye lino etteeka lya 27 sekandi bwe yali yagenda n'ebibye Kadaga bwe yali yagenda n'ebibye Kadaga tanaweza myaka takoma kweyerusa ne bampaana amunyumira ani g'oyogerako oyo eyazigabye lino etteeka lya 27 sekandi bwe yali yagenda n'ebibye Kadaga bwe yali yagenda n'ebibye Kadaga tanaweza myaka 5 kasooke dava kuba sipiika nemmotoka bagamba yagiganye kuba tegasa already gyavuga ya gavumenti kati omuwadde ya retirement gyavuga ya gavumenti kwabo tekuli muntu n'ogu atafuna benefits atalina mmotoka ezisukkanya mu kikomera kye ezisinga n'eyo neyo ya 222 gomanyi Kigongo Haji Moses Kigongo ine motoka gy'atalina ayina we yaleetera emmotoka okumala emyaka 10 nga bw'aleeta emmotoka azireeta left ne right lwakuba nti bano bazze kati mu kibuga kye kitusumbuwa ng'agireeta left naki ne right buli kika kati simanyi kyogamba sekandi talina mmotoka ayina ezimuwerekera ayina retirement nga vice president ayina nga vice president ayina nga speaker ayina nga deputy speaker ayina nga omuwabuzi wa president ku sawa ya leero kuba ayina ne office kakati driver agenda kuba ne ba driver ntono wakuwumula ekyokubiri bakola mirimu kyeminene kati egibeetaagisa zi V8 okudibuda ekyo kye tugamba bannayuganda nti ebyobukulembeze wano byadobonkana kasita n'abagamba nti bakwata ba mafia. That one is a mafia, total mafia nga bw'omulaba oyo omukyala mafia kabisa kwawula nti enguudo we ziba mbi naye etteeka ly'ataakola limuyisa mafia zino zaagabye baze ne bakola amendment nali ku rediyo emu ne mbabuulira nti baagenda ne basaba okukola amendment okuyamba abakulembeze ab'ebyobufuzi
etteeka lyali ddene eryo lye baali bakolamu amendment kubanga balina n'ebifo ebirala bye baali boogeddeko ekya prime minister ekya leader of opposition n'ebirala mu kubawa omutitimbe gw'essente okubavuubika nti bali mu retirement kubanga ne ze babbye kati tezibamaze. Ekyokubiri ensi weeri kati yeetaaga abakulembeze ku bana mmotoka that is over 5 billion shillings. Bwe babadde bagabira Kampala ssente ez'okulongoosa enguudo tuve mu binnya bino bye tutalivaamu kubanga General Museveni akyali ku ggwanga lino nga akyemaamidde mu bukulembeze kkiriza kyange they cannot fix the challenge because these are effects of 40 years of their leadership. The law of diminishing marginal utility. Nti tebakyasobola kuholdinga center kati bo banoonya motoka kyeyina sepulingi edirimu nga bunni bwogwa mu gwina tosobola kuguulira ogunya gusigalewo ti ogwina ni bwogugwamu nti bw'oleeta Lexus V8 2022 saka muzoba baakola neddo era nze baganda bange eri bamagezi abatunda spare bambuulidde kati nti tebakyakayana n'abantu bwakulaba ng'akunnyonnyola nti kati tuleeta bisaka muzoba z'amaanyi ze zisinga okutunda kifo ky'okufikisinga already ne mugula emmotoka kati bo bamanyi nti tetulina nguudo naye ani alina okufikisinga enguudo parliament kubanga yekola kye bayita allocation of resources through the budgetary processes naye bwe twogerera kati budget ya 2024 batandise ogidiscussinga balese paper kubanga bo they do cut and paste buli mwaka the same budget the same thinking bigambo bye bikyuka tewali bikolwa. Now the effects ze tuyina ez'obukulembeze obujega ng'obwabo nti bo balowooza nti bw'okwata emmotoka n'ogiwa Kigongo n'okwata emmotoka n'ogiwa nabo balabise nti tuli mu mugano because Kyagulanyi omwagala w'abangi yavuddeyo n'ayogera nti bakutte 55 billion mu supplementary budget 55 billion ezo zigenda kubaza ababaka kugabana obasobole okuyisa the 3.9 trillion kakati kikwasa ennaku mu byo bwe twogera ku by'obukulembeze nga bya bufuzi ng'abalina oteekerateekera eggwanga abalina okutemeratemera eggwanga mu bukya bezza bokka abakulu bano baliziganye sisuubira nti kwabo lugumaya agigane because bonna tekuli ali mu status gy'ogamba nti bambi baabowe tewali na bwetaavu bwazo kati naye olwokuba waliwo closing of the national budget ennaku ziggwayo waliwo procurement bagenda mu Christmas speaker balina okunyagulula eggwanga lyaffe with impunity mu bujoozi kubanga wabayo kye bakola nti ejjo nankola ki nzibawadde munankola ki ne mukifuula na headliner nti ate bannayuganda banaakola ki bagenda kera ku makya beekalakaase bagenda ku mboola bagenda kugaana abaana bange gye basomera nti abaabwe tebasoma nabo bagenda gamba baana be basomera nabo nti baana mmwe maama wammwe ne taata wammwe banyonyonta eggwanga lyaffe bamanyi nti balina obuyinza ng'obwasobi beekyenjawulo abatufuga be basobi ekyenjawulo nti bo they are in the white collar that is what they call white collar theft. Aina zimuwerekera aina kola kati ono takoma kweyerusa ne bampa ani goyogerako oyo eyazigabye lino etteeka lya 27 sekandi bwe yali yagenda n'ebibye Kadaga bwe yali yagenda n'ebibye Kadaga tanaweza myaka 5 kasooke dava kuba speaker nemmotoka bagamba yagiganye kuba tegasa already gyavuga ya government kati omuwadde ya retirement gyavuga ya government kwabo tekuli muntu n'ogu atafuna benefits atalina litanze kola kati ono takoma kweyerusa ne bampaana amunyumira ani goyogerako oyo eyazigabye lino etteeka lya 27 sekandi bwe yali yagenda n'ebibye Kadaga bwe yali yagenda n'ebibye Kadaga tanaweza myaka 5 kasooke dava kuba speaker nemmotoka bagamba yagiganye kuba tegasa already gyavuga ya government kati omuwadde ya retirement gyavuga ya government kwabo tekuli muntu n'ogu atafuna benefits atalina mmotoka
ezisukanya mu kikomera kye ezisinga neeyo ya 222 gomanyi Kigongo Haji Moses Kigongo ine motoka gy'atalina ayina we yaleetera emmotoka okumala emyaka 10 nga bw'aleeta emmotoka azireeta left ne right lwakuba nti bano bazze kati mu kibuga kye kitusumbuwa ng'agireeta left naki ne right buli kika kati simanyi kyogamba sekanta ayina mmotoka ayina ezimuwerekera ayina retirement nga vice president ayina nga vice president ayina nga speaker ayina nga deputy speaker ayina nga omuwabuzi wa president ku sawa ya leero kuba ayina ne office kakati driver agenda kuba ne ba driver ntono wakuwumula ekyokubiri bakola mirimu kyeminene kati egibeetagisa zi V8 okudibuda ekyo kye tugamba bannayuganda nti ebyobukulembeze wano byadobonkana kasita n'abagamba nti bakwata ba mafia. That one is a mafia, total mafia nga bw'omulaba oyo omukyala mafia kabisa kwawula nti enguudo we ziba mbi naye etteeka ly'ataakola limuyisa mafia zino zaagabye baze ne bakola amendment nali ku rediyo emu ne mbabuulira nti baagenda ne basaba okukola amendment okuyamba abakulembeze ab'ebyobufuzi. Etteeka lyali ddene eryo lye baali bakolamu amendment kubanga balina n'ebifo ebirala bye baali boogeddeko ekya prime minister ekya leader of opposition n'ebirala mu kubawa omutitimbe gw'essente okubavuubika nti bali mu retirement kubanga ne ze babbye kati tezibamaze. Ekyokubiri ensi weeri kati yeetaaga abakulembeze ku bana mmotoka that is over 5 billion shillings bwe babadde bagabira Kampala ssente ez'okulongoosa enguudo tuve mu binnya bino bye tutalivaamu kubanga General Museveni akyali ku ggwanga lino nga akyakyemanidde mu bukulembeze kkiriza kyange they cannot fix the challenge because these are effects of 40 years of their leadership. The law of diminishing marginal utility nti tebakyasobola kuholdinga center kati bo banoonya motoka kyeyina sepulingi edirimu nga nibwogwa mu gwina tosobola kuguulira ogunya gusigalewo ti ogwina nibwogugwamu nti bw'oleeta Lexus V8 2022 saka muzoba baakola neddo era nze baganda bange eri bamagezi abatunda spare bambuulidde kati nti tebakyakayana n'abantu bwakulaba ng'akunnyonnyola nti kati tuleeta bisaka muzoba z'amaanyi ze zisinga okutunda kifo ky'okufikisinga already ne mugula emmotoka kati bo bamanyi nti tetulina nguudo naye ani alina okufikisinga enguudo parliament kubanga yekola kye bayita allocation of resources through the budgetary processes naye bwe twogerera kati budget ya 2024 batandise ogidiscussinga balese paper kubanga bo they do cut and paste buli mwaka the same budget the same thinking bigambo bye bikyuka tewali bikolwa. Now the effects zetuyina ez'obukulembeze obujega ng'obwabo nti bo balowooza nti bw'okwata emmotoka n'ogiwa Kigongo n'okwata emmotoka n'ogiwa nabo balabise nti tuli mu mugano because Kyagulanyi omwagala w'abangi yavuddeyo n'ayogera nti bakutte 55 billion mu supplementary budget 55 billion ezo zigenda kubaza ababaka kugabana obasobole okuyisa the 3.9 trillion kakati kikwasa ennaku mu byo bwe twogera ku by'obukulembeze nga bya bufuzi ng'abalina oteekerateekera eggwanga abalina okutemeratemera eggwanga mu bukya bezza bokka abakulu bano baaliziganye sisuubira nti kwabo Lugumaya agiganye because bonna tekuli ali mu status gy'ogamba nti bambi baabowe tewali na bwetaavu bwazo kati naye olwokuba waliwo closing of the national budget ennaku ziggwayo waliwo procurement bagenda mu Christmas speaker balina okunyagulula eggwanga lyaffe with impunity mu bujoozi kubanga wabayo kye bakola nti egyo nankola ki nzibawadde munankola ki ne mukifuula na headliner nti ate bannayuganda banaakola ki bagenda kera ku makya beekalakaase bagenda ku mboola bagenda kugaana baana bange gye basomera nti abaabwe tebasoma nabo bagenda gamba baana be basomera nabo nti baana mmwe maama wammwe ne taata wammwe banyonyonta eggwanga lyaffe bamanyi nti balina obuyinza ng'obwasobi beekyenjawulo abatufuga be basobi ekyenjawulo nti bo they are in
Ebigambo byebyo baganda bange mikwano gyange His Excellency elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine elected President of Uganda ebigambo aba nga abyogedde ffenna tuli bannayuganda era ffenna ffe abalina se esembayo nga bannayuganda tumanyi egundimu naye ono Nalwerago Namyerago atufuukidde Namyerago kubanga ye ayagala obutaala kwegamba ye watali butaala obulamu bwe tebutambula naye tukusuubiza Namyerago ojja kukkakkana ebyo byonna byokola tugenda okukujjukiza nti ojja kukkakkana ojja kukumya akajanjako n'olugezigezi nga bannayuganda basituse.